wano mama oya kundekera omukazi ndu wano mbona na ubonyibonyi ninganza kuzala sirika mama ona kundekera ambonya bunya bunya yagenda hali autako mawo sirikawo tako mawo yagenda yakuleka wano nakusulawo ninganze mamawo sirikawo nze sina maberego tewali na chakulya sirikawo Uriya wekala wekala buli lunaku buli lunaku buli lunaku bali koma odi focho tambula wali yao Rita Wanya njame Prita doda ka bakabira Banna ngoba enjale muluma Njale muluma tofumbye Ale mfumbe jolo galuwe nete ninjo fumba nchaye Te wali Mama wali Oloza yako mbe uchagenda Yala go Nga yagenda mchalu takomangawo Neno si kirungi okubeera n'omwana nga ngachi ngatomuyonsa joke ya segwe mama mama we namuyonsa chera inakaba wana negwe yagamba yagenda mchalo nze yangamba yagenda mchalo kati usimanyi waje yaraga sija kuri ne kati mugenda kola mti nze manje tugenda okola cho si chimanyi era tata dodo watarabiki simanyi tugenda kola kazi je by the way emboze ndagiri ze tokola chite nyuma nyuma tubanga abayomba na nyumiza tata dodo bichi Tata dodo watako meo, simanche tugenda kola mnani. Era yali tuyambye na janga uchari. Katata dodo yali yaba wa sente. Tata tuwako, nga tuwaye zobu yambi. Nga nyinji. Ezi sani, tata yali tuwade moto kanamba. Katoza na yai nakati. Tata dodo, hey. Yala chila ikai, nakurakuba aludo kujawani. Kakati, kati tata dodo, asubula biti. Na aina duwe ya. Ah, ate mwana watu ababa duwe ya baba nesente. Woleka. Kubanga bulirucha. Abantu bazimba. Mkampala wano. Kabele ya mchale wa Femasaka. Neka tuwa shitomu. Kubia nomugama tulibubi. Eno tulibubi tufa. Tulibubi. Hey. Gwena nze nani. Hane mbuto zafe. Hatichi. Ne mbuto zafe tuliba meka. Mwana watu nabuoleka. Kati indako. Mwana shitomu kubia nalete meri. Njamu kubira kuba mukubira njamu kubira ne statement joyogedde lisi jitegedde mbutuli bubi. Ole tu bifa ko nyo. Gwo mukubira mutegeze butegeze mune tata dodo. Eno wandize no jayo komunange. Ubitegere bye bintu. Kwa kato yo mwami bwata ina kubera waka. Obulodde ngabunji. Nze ole tu bana mbandi waka maski temva ko. Ne mkazi watu kagambe abambala maski bote bubwa kwata. Ena tristi weta sata sako. Chichi. Katibambi muli wano enjala ebata. Ena enjala yoya kubata. Kwa katugweto ina nachoso wola kukula. Toso wa kupampani. Nzo mchele guntami. Ama toke gantami. Kwa mchele gukutami na ama toke mpeleza kwevyo. Mpana ange mfumbeko tulieko ndodo. Mamae wadanga. Data dodo watuweleza nevi. Akaunga mweka ni posiko kemanku watabuleko obujo. Goye nako. Ugambyo mchele kukutame, lwacho mpaka unga, mpaka mchele kukutame na ange ndie koko. Si game tino guntame nyonyo ntuso kugugava. Hey. Hey, neka unga konsobolo koko. Otavuleko obujo nyweko, ogwenye na kaka ungolie. Kwa nga tolina. Atata lina inacha ayogela, tolina. Hey. Kwa nange mbade kuyamba biyami. Kwa sabata ina choice na ina ange nesa lida, mpaka mchele kukwe mbandi yako, nange sagara ka unga. Tove mwanguno. Sive mwangu bichi. O, wemba ndi mkua. Hey. Obato ina kunga mambu na atempa chino. Atempa chino. Zekantwa eno mwana mnyumba yevake. Hatete tuteseza. Kuchi. Kale, toa lo mwana o yevake. Hey. Sija kusohora. Neenga kubida tata dodo yomu tegezi. Hey, ucho mkubida nja mkubida. Hey. Mugambe. Hey, nja mkubida mugambe. Oh. Abula nanga media ninena kuyange. Panga katila ba Amanda, goba gari gadi. Amanda gawedewo. Hii, labe sigiri. Sigiri yari ya tetapute singa Amanda, nzijuza webat. Nga mkoze sana mafuta. Na hii katinji tunurida ngewe chitagasa. Nakola antia. Huyo mba kweso mela kodi. Nina mchiri, nina vicha matoke ganta mie. Umesina chendia nda mzambua. Sigiri gweno. Simanche tugenda kulia. Ochuulira. Nekatira nga wendi omukazi omuyiye. Ono wakuyiye inakozesa magezi kubala nnyo. Nnyo. Eyo no musajja. Kansoke mudde mukoba.
Baga matozu kusamuzi mguwe base. Negu no kanguzu kuse. Nja kola antia. Nja gumala anguzi iki. Afunu wano. Nesi maina kumanyoba analowoza aje. Nicho nacha analowoza munange nze mva kubula mu bwange. Sigenda kubera okubona abona mbona abonera mu kazigo. Ha. Hello. Tata Dodo. Ogambotya? It won't take it, then it was story take it. Anyone? Huh? Yeah. Choga me number yangu wajijamu simu yu. Naina jisangula. Ya, wabula banangi. Nzamelia. Made manyi wanchawa. Made manyi wanvako nga tocha ndo uzako. Ina mnao mtu guo ya gala kumutima toso wa mocha wanzi chovula number yu najile kamu. Naila guo walito onja gala chovula yu number wajijamu. Hey. Wabaya gala nkudiremu. Hmm? Bako chokola. Sina na buzebu. Wabu inacho ya gala chonati. Nze wendi, nze uchikolila. Kari sebu. Bye bye. Oh, haka inja mazoka sulayo. Tunali achire ino. Yeah, Manya wokoma. Anti. Wanji. Chichibuzibuchi. Mani chesaze anka kola. Awada kola chi. Musansari kusimu. Hawa mtu yunavira kusimu. Ulida. Mbada wonga mulia. Bili chimu chia yoga denchu ulide. Kusimu ngali kusimu. Najukwata. Nenga mba kanji kuwa jikebele. Mani chabada gamba. Abada gamba. Musimanya mbuze na kuchawa. Sucha kwa gala. Mbibuaga nasimanya mbu na jeo nungoba. Kusimu. Kusimu ngawula. Nepulide zampulide. Ya mchawa. Agame mbuna ya mchawa, busimata shamagala, busimanya ya mungoba. Nembulidi za bulonji nyo. Mbade mulinya. Ante simu yino gila jike mila. Katuwa mugambie. Ninda ko. Mbate wanena nga furuma ye. Nifuruma iti nembulidi za. Nagama mbuna. Mbu, kare nso walo kudidamu. Wanji. Chetu jaka mbele kumutuwe. Ayogira na bakazi. Omu sajia ino mkazi omulala. Yafuno mkazi omulala. Ye, zanaga. Kwate simu kebele mwenye namba. Katujungo Jikebele mtu mkubila adza mvuma. Taise kulinya anga yogeda. Ailinya tali yogeda. Andabeji ya senge yoko. Nyo bagami mbuno bama liya. Oba sumputa. Asumputa. Nza mvuma, mumpe mvume. Nza jamu kufume. Nitalo zonja nzazi kuruwane. Anange manyo kufuma gumi. Nza kusingo vuma. Kibela hava mkubila katie nambe sembieyo. Nambe sembieyo ngandaba ya jyo. Hava mkubila katikati namala gamba agete manju. Nema gamba batula bide. Naga mambo bani. Nambe sembe nakano jino ya joku sawa. Kusawa mweze kaungezi. Ene namba si yon daba kulikeri nyale mameni. Nakano waji. Oizo kuwairiza. Aunty. Mbade muuli langandia wa. Nakano waji zino sawa meka. Linda ku aunty ya. Zino sawa meka nakano waji. Saku kano kuli ingiliza vita kuatako. Aunty nedali. Otanisado kuli ingiliza muslimu zaba ntuwa Katwa kuga makongo zenso vi. Wegala kuncha nkalanya maka gange. Tudemu tuyombenga wetwa yombanga. Kandi sikujaka nzo omusaja muri denga yogera kusimu namuga mamuno mbutwa diremu. Owaye tweddiremu. Nakano ajotandisa okuleta ebigambe ebifukati. Anti gwenze buli wangu gamba ka chindunga kwa. Ah nakano aji. Ongambe omusaza yako esawa zino si checho. Zino sawa meka. Ndisawa sibitegera bo. Eno namba yani. Niko mama enjo. Nakano aji. Ngenda kugoba. Wabu watalisa kuli ingiza masimu gaba ntuwa kuru. Neyange katonate rojini ingiliza amu. Anti musanze nga yogela wanene wa. Ah, walai. Tumulinda akomeo. Alazewa.
Kamulinda akomeo ne simu yenze nji natogera jiteka kumuliro. Ah, jakunga mamuna lwachi sajitadde kumuliro. Ngenda mugamba byo ngambi. Ndabo banaye kinamusanyusa. Eh? Okolo olugambo lutakwatako. Atengo osabuliza busabuliza bigambo. Waigana okuwayiriza kati. Anti gwe buli wangu gamba kwa kuchintu nga gwobero. Kati si bitufu biki bino. Biki bino. Kamulinda akomeo. Ogenda biyogera. Waliwe chitali chitufu. Venu wana ngambie. Na ye namba jenda wa mje yaka semba yangi. Hatuwa usikate roku ngamba mazima. Na ye. Ndabe. Namba yangi tekuli ikondala. Nakanwagi. Nakanwagi wangi ani kasimu kateke kumuliro akasange ngakajute tojikebera kateke kumuliro nange anti njagala kubira ko kujajange ndo muulira teka kasimu kumuliro ogena mukubira ye anti olaba byenkugambe ateka kasimu kumuliro baddechi byenkugambe badde bitufu muuli janga amugamba ebya bitu nabivudde ko dela gwe ninze wano odemo abingambe nga obaddo abingamba nze nagano olugambo naye okwogera njogera omwana ono ayogera mazima oluusi taata enju ono muyaaye omusajja ono muyaaye omanyi akozesa obwongo bungi n'atamanya nti nange obwongo mbuyina naye tafaayo ngenda binoonyerezaako wekiba kyetagisa mulinnya kagere kagerinja kalinnya kati ntandike kettanga masimu wagiwomuza nga ngisoberera naye oli twalwana naye nja kuyiiya walayi ngenda tandika muketa nakano akitanyiza kubanga nnimba ayinza okubanga amuwulidde kokoliroko wakedde koko chichi sikuleta ngolekana kokoliroko chichi akayimba akasanzaawo nga kayimba sokolinde ovaawo oba mbade nva kumanjwa manju ubone kuba bumulirwana wanabe manju bade vakola kumukwana wali kwa. Wali yobuzibu mukwano gwafunye ah tebaina buzibu tebaina buzibu kera yoko matya ahalida omwami oli mwami sachizivu abadde ampise nga ina byagala mubalire omanyi ebyokubala bimusumbuwa kati abadde ampise nkole ki beko bimubalira abadde alesa matofali ngayagala kumanya gavudde museni mekanga yaga kumanya babali bamubba gobimanyi yizi byokubala bimanyi ngamba desikimanyike tekanaye tochimanyi mbala wono bulijjo ndi musajja mubazi era ne mukusoma nze na sinze na sima okuyita okubala hamba desikimanyi ne katunse ekyo nawo chimanyi nawe mubasajja bolina nawe musajja manya nze atate njo kitereze mu mubasajja benina manya njo musajja gwolina nze njja sabigwa Isha nze musajja okubala nafunanga kamu. Na ye? Sure. Osanze nina byendoza. Na ye kampite. Nakanwagi? Wanje. Okola chinga tova munju. Achangu. Tate njo una komye. Badde njagala omunyonyole mu nsonga ziri zoba dongamba. Wagambye mbono ki? Chichi. Anyinyonyola ki? Hai nensonga ze munnange ze yadayagala okwoge chichi temuyina kye mugamba ono yalina kyagamba chichi tumugamba nawe kakanyira mpumulamu
nagambye ko bugambi katate gwoli kugamba musajja oyagala omusajja ankube wanini wabadde oyogera mazima anze njagala okiddemu wano nga waali okati wegabanga mazima lwaki tobyogera nedda eki mazima jangu si mazima mukola ki uri kurumuka Soko. Nebigambe ebimu nga w'omwagala ennyo era ogenda muddiramu kiki waliwo obuzibu Ssimu gye neyogedde naye ey'okumakya yabadde kumakya nnyo ssaawa emu actually nabadde nkuya na mwami Ssebuguzi akole ki anfunire ku ssente ng'owavugunza ne mugamba waye mwami Ssebuguzi oinamu kasente Ssimu najikubye ndi muddi omwagala nnyo era ogenda muddiramu si sina damu kuba ku Ssimu naji nedda nedda sina ba Ssimu yange eri eri kumuliro sina bakubira muntu nagu Ssimu jogama najikubye mwagala nnyo najikubiddewo bakuwayiriza no najikubiddewa nabadde nyimiriddewa nabadde wajongo mbulya nabadde wa nze bangambye bakuulidde ngo oli ku Ssimu ani yagambye era Ssimu kira najikubiddani atumuyite Muyite, notice, Ssimu yange eriwa. Nakanwagi, nakulekedde Ssimu yange jimpe. Mba Ssimu yange. Omanyi wayiga okwekaza. Kati njagala wekaza. Ana kwekaza ki? Girete. Girete, girete Ssimu tukebere. Kubanga sira kira bikwa. Lete Ssimu. Lete Ssimu. Lete Ssimu. Tata njo wekaza. Tata njo, lwaki onimba nnyo? Olo lusi namu atebwe mukisusa nempulira. Olese remote. Wena Nakanwagi. Muli kuchi. Omanyi wayiga obuyayi. Naye njagala nkubuli. Ndinango obuyayi ngenda buyiga. Gwa singo jeta, kanze se jeta. Ssimu yange. Nede gwa singo jeta, go yagala kebera, simanya bani bemba denkubira, simanya bani. Agoto fa. Sikutegera. Tate njo bado yogera nani? Bade njogera nani aliwa? Kumacha, kumanya to nyimiza dalia. Kumacha bade njogera nani? Sema kuzi kwen kugambie. Tane kate Ssimu tutavule. Kate tutavula chi? E tutavule. Siri na muntu kwen kubide Ssimu kumacha nti mwagala nyo okujako o muntu omu kwen kubide mudiro wali. Nga musa ba sente. Baka zivu. Kugambie mwami Ssimu gambie. Ssimu yi. Enamba ya Ssimu kuzi mwiri mukubide. Mukubide. Mukubire mugambe ntya mukubire omubuzo basa mukubire esawe meka kusawe emu mukubire olabe esawe meze kaungeze zo kumacha to mpavu yabinji nonya amu ambu yagala mubuzo chimu kuchimunga chinga wa chingambi wemba mwayogedde mbansobolo chitegera it is okay sagala bya kubanga nze eri mbanswale wa musajja munange okudda makudda mwebi mbya myani ya nini nini yo semanya ate wama wamono yakubide nga kale imagine anze kanswale no nedda bayo okumanya bino biswaze era byabwewusa odde otya okkubira omusajja ninyo ninyo ate onoma yakubide ngaakusaba sente zaloko dawuni simanya enjala emuluma simanya bikibiki kale ani gwoswaza bwotyo nzagenda okuba nzerekanswale ani gwoswaza bwotyo kakale kale kati eyo gikube nga nze sibiriimu nze sina Ssimu yani era Ssimu yani egenda okuswala wekka gwe kuba swala nze bisibibera muna atenju sibibera mukuba kuba kube Ssimu yawo oweche kuba gikube Nande njoko mawa. Yo sibibera muna awe. Nze mbera noyo kachi, mbera moyo kacha chiro. Kwate Ssimu iyo. Nenda kuba. Sigenda kuba. Nze njagala mazima. Nenda mazima kwa yo Ssimu jikube. Sigenda jikuba. Njagende wa Ssimu jize goku, bomba kwata jize goku muliro. Ne manche ngendo kola. Adachi. Ngenda genda nswalire dalanga mugambe maso ku maso. Genda. Tugende nswali. Kasaba buli omwachi manyi ntindi mukyalawo. Genda nze gwama nyinze sida mwebe mufurufuto wa kuswala. Nedda nedda nedda. Sewe nagenda. Ife natu batu genda kuswala. Anti katika kuendi. Tuli kwa na ira ngenda kubuzani. Ssimu kwa nogo. Bana akulaba nonga wewe ya bula.
Mama ndiye abadde wano bana abakazi tebaswala omukazi najja nafaza musajja munne ngakwa saba sente ngawe bali abayala ngabala bagwe genda nze mbasa asira oba mukyala wana ayogera ki olwageno duzunza kukyalo chonna chonna semanya byakozete uyu kale banaye mu kale muswaza muswaza tuswaza ompe ompe ubulanze nanze na ngabangendo swala maso kwa musajja nti mbadde nsaba sente anokusingira da musajja munange no kale nayo mukazi we mukyalawe ngendo okuswala maso ga mukyalawe ndi family ye yetulisa onswaze swazenze na goba doyogera naye odogera noyo mwami yenyine nyine ge mazimu omukubi de simu Sigame mkubile no gana. Genda, genda. Yonzo njafune ngeri jengi. Genda yo. Genda. Nga siya kuswa. Tamu lakati. Tate njogwe. Onji yiza mvuli ango na ye kari. Delo njakule teda bujuli zimungalo webu. Tishula ye wewe gana. Nze mkubuli. Kuliko message. Message hiyo. Ojisomi. Ojisomi. Nabiyo ulegi message. Kati nekagira turu tutu. Nini ngeda ganti ujibi. Ringe somedu. Kanewe. Seji do kute. Nza weze ni inkola chio. Ni njukule tera mungalo. Seji sabiswa na jiko mara. Kari. Bye, bye, uncle. Can't come away. Bye. Can't come away. Bye. That ain't Jose Manju. Ah, no good. You have a damn Pereza message again. A Kumura. A radio, Joe Baddy. Bobo, you got a so good. You know, Kumper, can't you know you got a caucus? Never Nanga Mokama Caton. Some quarter. My sentence about only message about no one name, but packing it away into my message about it is messages. Yanab Banja Nabanjo Nasiba TV. I can message you cut tun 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 tun. Ninkabikula, Kubanga to Gamma Kaja Gabakato, Ninkabikula, Katinakuko, Nabanja, Ofuni, Mchola Jokumi, a Jobunak Katiala Zeo. Bongabanja. Hajifunye mtuwalo kumi! Kwa hivyo kwa jile mtuwalo kumi. Mtuwalo kumi. Mtuwalo kumi. Tajio ya kwa zilo mkwa zibadeka emili sato nyata muka. Zilo nyoba. Mtuwalo kumi. Mtuwalo kumi. Kumi. Agenzewa. Zimanyi. Omusa jona nimba. Papai. Nzolaba nkubula bilichi nkugamba. Bilichi mochi tu. Bilichi mochi tu. Kane senda hazinkwese. Hazifu. Ezo buwelele na hazinkweka za ganti. Mtuwalo kumi buwedu. Nzirabi, ambuzi zamu no jikebe de message. Namu kanzi anko si jikebe de, simanyi na bikebe de. Nena ganyo kubira masimu na Nakanwagi. Kati antu tachuku yambie. Kati chinyambie. Note gina muno sente bazimu sindikide. Na ya alazewa. Kendeo. Uwa. Akutewa. Haitiduwa yu ilinzo mlabi nga kwati. Tuso volo mugo banitu musangu. Katafunye wemi tuwalo kumi katejejimu ewaza mumbali. Ata jukida, aso sinakube simu, mbote tuwe chawa, simanya bichi. Katinyama mweleza ni mtuwalo kumi. Ili tagenze yuwori yomwami jabada kugamba. Tagenze yu, zininga genze genze yudangani mwami tali yu. Bamu kwa tila mkalantini. Tali yu? Tali yu. Bamu kwa tila mkalantini da. Zempita wano wawana ngambula wabulio wana bufeva, bujo waninga bubela wangabuza nya. Katata wabu tali yu. Omasa jona alaziwa. Tugende yo, tugende yo. Tugende. Ne anti tumpa yo. Tugende, tugende tumugobere. Yambala zizi. Yambala mubuno obugo. Bwobo yambala tugende. Yangu wakolo obwangu tuve wangu.